Nkwaniriza nnyo amakya g'olunaku olwe Sunday yonna gy'osinzidde n'okkiriza okuba nti otambula nange. Good morning, mugamba mutya bakiyayi bange mwenna obasanga batwaha amagambo wali e South Africa ajo gy'okusanga basajja bange bannathani Lugobe wano e Kampala mu Uganda mu bitundu by'ebwayise mwenna mbakoneddemu nnyo n'embeera nti mbeebaziza olw'okukkiriza okukikola n'embeera nga mutambula nange ebiseera byonna. Akadde kanono mugenda kukkiriza tutandikireko wali munda mu ggwanga erya Ukraine. Tumala okubanga tulambula ku basajja bakulu abali side eyo ab'eggwanga erya Ukraine abamaze okubanga mu kaseera kano nabo ndowooza abakirabye ne bagamba nti owaaye omuyayi yatusinzizza ensumika. Kati nga tebannaba kukkiriza nsumika n'omusajja omumanyiddwa nga Omurussia avuddeyo n'atuuka okubanga bw'ati akikuba mu Butongole n'abeera nga akakasizza ng'ekitundu ekimanyiddwa nga ekye Avdiivka bwe kyamazedde okubanga kibagwa mu ndyanga. Kino nno kyetwogerako mukwano gwange ky'olina okuba nti omanya okwegamba ge mawulire obwedda agafuluma okuvaako mu Ukraine ng'aba Ukraine be babyeyogerera ne batuuka okubanga bakkiriza nti ekituufu ekibuga bannange kigenze. Wabula babasajja ab'eggwanga lya Russia bakira befudde bakyesirikidde tewali kyamanyi kye banyega ne tubeera bubeezaawo. Naye njagala nkutegeeze nti omusajja amanyiddwa nga Sergei Shoigu ye defense minister w'eggwanga erya Russia bw'atyo bw'agenze n'abeera ng'abinnyonnyola mukama we mu Butongole musajja mukulu Putin bw'atyo nno n'amunnyonnyola byonna ebibaddewo n'amugamba mukama wange ssebo ku matwale go tukugattiddeko ekibuga. Putin abuuza Sergei Shoigu amungattiddeko kibuga ki n'amugamba nti Avdiivka okakasa ekibuga mukirese taata kitulimu Ttaano kyonna oba ebitundutundu taata kyonna tukirina bulambalamba. Bw'atyo omusajja mukulu amanyiddwa nga Sergei Shoigu defense minister w'eggwanga erya Russian Federation bw'avuddeyo okutuuka okubanga annyonnyola kabwejjumbira Vladimir Putin n'amubuulira obuwanguzi obulala bwe butyo nno mukwano gwange obutuukiddwako. Kale nno katukkirize tumale okubanga twolekera mu Butongole okulaba ensonga eno nga bwewunzikiddwa. Naye ng'ogamba otya musajja wa Nkatongole vali nkwaniriza nnyo abasajja bange abali Landani mwenna mugamba mutya basajja bange awo bakabanda William Uzi Alhaji Najaji Haji Jamiru Nsu wamu ne mukamu wange awo Mufti Shaba Ranks bali Landani abali Jamani mugamba mutya bazzukulu bakayira mwenna balamusizza nnyo abali mu Amerika namwe mbakone Demba Laubeni basajja bange bamukisa Innocent Bonane atimu nene nnyo eyabagoberezi wa Jamada Mumbere ba Trophilosophu mwenna mbakoneddemu nnyo mwebali nnyo okukkiriza okubanga mukikola ne mutambula n'olutimbe olwa Kals TV tulumbye. Obudde buno katugende mu Avdiivka mu Butongole ng'omusajja ow'eggwanga erya Ukraine agenda maaso n'okubanga awulira amawulire okuva mu Russia nga nabo batandise okugoogera nga bagamba nti ekibuga bakitute. Avdiivka as an important victory bwetyo bwerabiddwa nti okukitwala ekibuga ekyo buwanguzi bw'amaanyi ddala era bw'atyo defense minister Sergei Shoigu n'ategeeza Putin ku kuwambibwako ekibuga kino mu meeting ebadde mu maka g'obukulembeze bw'eggwanga lya Russia agamanyiddwa nga aga Kremlin. Era abasajja bakulu okusira ku mawulire ge tufuna onnaku olwaleero omusajja mukulu atuuse okubanga bw'atyo awaabye ensonga n'amunyumiza olutabaalo nga bwe lubadde n'amugamba nti amagye ag'eggwanga lya Ukraine twagana fuyizza ne tutandika n'okwagala okubanga tugeebungula tusobole okubanga abasajja bonna tubawambirayo. Wabula abasajja ba Ukraine ne batutebuka ne bamanya nti bano abayaayi bagenda kubanga batutwala nga mbwa era amangu n'embiro ne basalawo okubanga badduka bulungi nnyo. Kati nno kino reducing the Ukraine's ability to show this Russian stronghold. Ebitundu ebimu Ukraine ng'ebadde esinziira mu Avdiivka okuba nti ebirumbo ebyaffe ebya Russia wanaegenda kubanga tekyalina bulungi nnyo vibe. The president congratulated our military and fighters on such an important victory, on such a success. Bw'atyo nno omugagga bw'atubuulidde omwogezi w'amaka g'obukulembeze bwa Russia nga President Putin bwayozayozeza ennyo amagye gano ag'eggwanga erya Russia olw'obuwanguzi buno bwe basobodde okubanga batuukako oba okutwala ekibuga ekyo. Kale nno twalabye amagye ag'eggwanga lya Ukraine gadduka kipayopayo okuva mu Avdiivka. Ebyo nno byonna njagala nkutegeeze nti kamanda bw'atyo bw'avuddeyo okubanga annyonnyola omusajja amanyiddwa nga Putin amugambye nti bali badduse kipayopayo oluvannyuma lw'emyezi egitambudde ng'Avdiivka afuuse wakirwanire munnange eventually amagye gaffe gasobola
budde okubanti gamutwala kati nobbo boto kerimu nda mugwange lya Ukraine abasajja bakulu nakati bachayogera binjinje kukubanga badduse kitundu kino kye Avdiivka eranga commander Oleksandr Seresekeye yayongera kubanga kati za gamba tebatu sinze manyi afetu avudde just kugamba kuva nyoto amajitu gatwale to more favorable front line is to avoid encirclement and preserve the lives and health of servicemen siru akubanti batu sinziza amanyi ne babadde batwebungula ne bambuza nti omunafu gwosinga amanyi yabadde akwebungula nodduka kale ekitundu ekitugirako ekimanyiddwa nge kya Avdiivka kojja kwesanga nti kino ojja kisanga mambuka Avdiivka aso amambuka ga Donetsk emyaka gibadde ebiri nga kiraba okulwana okw'amaanyi ddala ng'abasajja ab'eggwanga lya Russia bakikyeki nga kyekigano wa Ukraine alemerako kati nno bangi batuuka okubanga bakompiyalinga ekibuga kino n'olutalo olubaddeyo ku olwo olwali e Bakhmut gye twalabira enkuyanja y'abajasi b'eggwanga lya Ukraine bwe batyo nno nga balugulamu obulamu kale nno embeera bw'etyo sofa bwebadde Russia yalinga egezaako okwagala okuba nti ewamba ekibuga ekyo mu mwezi gwali gwa kkumi omwaka ogwayita era ne batuuka n'okubanga bakisaraundinga ku njuyi za mirundi esatu kino ne kituuka okubanga lwakiri kiri mitinga muko ku resupply routes ez'abannaffe abigira eggwanga lya Ukraine Avdiivka ng'ekibuga kyaweerezangamu abantu emitwalo esatu mu enkumi nnya abakiwangaliramu ng'olutalo terunnaba kubanga bwotyo mukwano gwange lutandika wabula ojja kwesanga nti bangi olutalo nga lutandise baatuuka okubanga ekibuga ekyo munnange bakidduka era gye buli olwaleero kibadde kibalirwamu abantu kumpi abatasuba yadde olukumi oba abatasukka lukumi abadde bakyakiwangaliramu mu biseera eby'emmundu ng'egenda mu maaso n'okubanga esekebbuka wabula Oleksandr Ttaanovsky nga ye kamanda w'amagye ga Ukraine agabadde gakuuma Avdiivka nga tannaba kuishuinga order to pull out of Avdiivka ono nno yaose n'abeera ng'atunnyonnyola n'agamba nti ekyamazima several Ukraine soldiers have been captured by Russian forces agonawo gafuluma bufulumi luvannyuma baba tebaga tutegezeza naye katuli batuuse okubanga bavayo gatuwulira nti abajasi ba Ukraine bangi abawambiddwa mu mbeera y'okubanga batwala ekibuga ekyo kye Avdiivka era kiwavudde olabanga bano abalala bo badduse kipaipe ne bagamba owaye tugyeyo amagye gaffe omusajja agenda kubanga bw'atyo mukwano gwange agatwala kati n'ensonga bw'etyo bw'eri unfortunately kyannaku nnyo keeping Ukraine in such a mode nti watukuumira amagye gaffe ganag'eggwanga lya Ukraine mweyo embeera gye gabadde gawangaliramu kiteeka akazitakaama kibateeka mu katyabaga akaamaanyi kibateeka ku risiki ey'amaanyi ddala ne tutuuka okulaba nga tufiirwa abajasi bangi ye musajja mukulu J. Biden akulembera eggwanga lya Amerika alaze obwennyamivu oluvannyuma lw'ekibuga kino okugendera n'ayongera okubanga akunga bakyali be n'abagamba poliisi muleete ebyokulwanyisa tetugenda kumala na mbere ya kuswala banga yonango omusajja mu Russia awamba kino awamba kiri olukulutimbe olwa Kals TV nkwaniriza nnyo amakyago olunaku olwe Sunday.